mubera abantu ku muki ku mutima don't joke with the security ngo line mu saving absolutely ajimanyi buki burundi ajina mu expertise so no rensonge nze ndi sure bagenda funa abantu ba neti batani sokuba random enajera batemi abantu mwenda shocking really yes nange nabadde ndi shocked nabadde ngenda ku laventi kulya lunch nensanga oyo mwana akola program ya NBS omvubuko mtu oba oyo opoka kati ngali ku mafuta nanga ba bro batemi mu apartment ya abantu mwenda random mtu ebichi police neje baba temasa 10 police yatukao 12 okitegeera katusabe family z'abantu abo oba abantu abo bawone ate ne police eyongera okwongera grip ku ki buntu ebyo bimanyiddwa lwabawo okulonda nga kwakaggwa abantu bateekawo eyo embeera tebabalaba entebe kati ne bafumita abakazi wansi ebiti bateekawo eyo embeera ababeera bali disgruntled kyovola ba Museveni takijjawo nti mulimu ba politician takijjawo don't rule it out because they can having promised people too much. Okay. But when you are ngatwana chama producing population ya wetani so bad out inga juice baba de we principal wabo. Ngabamuga basibye banafu egokola pate. Uchitegera. So the desire jebayina ne promises baba wa zigenda zigwamwa machi amanyi amanyi kubanga bali bamanyi Bobi Wine agenda kuba two times besije egume engeja chali muto bokisa nga ina amanyi ku ground abavubuka bona bali lwende nga bamanyi agenda teka olichi resistance bagenzo okulaba omusajja ali mu suti yazeyo mu studio agenda South Africa kuba bichi kuba bigundi bidongo bagenzo okwetegereza obulungi gati bategeera Nubia niliba amuwa beiro temukiriza suka wachiso ali South Africa. Ngeroyo gama takwa la gama M7. Ali South Africa kati? Hey, jivali bali nakubali kusho. Katuwa muhita kukoti masho. Mwaga baba batocha linga. Nituleta batocha linge. Na batali batocha linge. Nimwero ndela kani gu batocha linga. Abatocha linge tuwa balaba. Nenga mweja mutugaye baba tocha linze nyo. Twaleta abatocha linge tekuli yava mukomera na agenda wadomira panado mwegendereza abaana abo mukazi woli kati yavita mu kansala da chikabii deputy mayor wa Nakawa goli yao simanyo wanika chikondi wanika wanika labana labali ba wanika atani abaganye gundi wanika yani bigirwa wanika wanika bigirwa wanika bigirwa yes ni mbozi ya bigirwa ampa anti cheri kugaya awanike bali balala bali kubirala namwe muri kuki kubirala kakati abali bagalo kujja ko Museveni badde mukunonya lumbuye simanyona amukwese ona muina ona atubie sente mbaka dawa muwani ono ono msaja we cha dondo onani nkunyingi akuzo muri mugwa amanya anti tachali mukujja ko Museveni they are not removing a dictator. They are looking for somebody. Omubaka parliament kati anonya muntu. Anti be babademu ali Uganda, bamuwamba, seven ya mina, security, bamuzudde, ali taki, batubye sente, lawyer, kati bo benyini ne befukira diversion. Bo benyini ne befukira ki? Diversion. Kati tebacha jako Museveni, tebabimanyi. Bali kukirala kati eyo ange egenze ebera divided lakati bali divided zabagoberera ku internet bali divided bamaze banga bevuma bokka kubafe twabivaako ebyo twa organizing aba blogger ne tudda mu digital marketing influencing ebyo yes yes hakati tetuche engaging mu fights kubafe twabikola ki twabiwumuza katuina leadership mino kole bintu ebitweto kokola gana ne brand ze nene true jona badde wa ku nabadde ne president wa FUFA ne coach wa Uganda ndiye magogo ne micho ngaba mpise nchimemi jozi kubanga agenda yange eri clear supporting Uganda regardless wabadde wa magogo nabadde wa magogo nga mpise nchimemi jozi naba tugenda kola gana bulungi nyoto gula bamuno kuno gumjozi kwa kureni nenga always to DSTV
kati sikyayagala baana bawemula abavuma ababikaba bavola abantu ebyo twabibajjamu e Uganda bonale netukola unit emu era office sebo ziri Bukoto va kubateeseza mu restaurant simanyi ate kundi simanyi tukikubide ddala sebo yes ogera tukawo internet waliwo yatuwadde omwaka bawelo wishes waliwo yatuwadde DSTV Gagamelo TV batuwadde DSTV ne screen waliwo abatuwadde kana akantu akabeeramu amazzi tetwagala ononye bloga ati ate omunoonyeza kalenda simanyi kupaka last please twagala ononye bloga ku headquarters zaabwe Bukoto opposite ku Olexao ngate ne lonchi weri batuwadde lonchi ebifo ebyamaanyi we are contemplating between Sheraton waliwo yatuwa Sheraton minister natugayisima mu lukingire muki n'abatuvuganya beewuunya balowooza oba kiki naye because mulina abavuganya ye tulina abaakolayo obukulembeze bwabwe naye bateeseza mu mmotoka zaabwe beeweereza email fe tulina address nawe ojja kwewuunya kaye aliwa ali saidiyo wulira kaye ali musaidi yange yaregisitalinga acting as a rebel at the same time ye contradicting kyobola banga ndoza tafuna bulungi big brothers yaregisitalinga yakkiriza obuvunaanyizibwa yasasula contribution yeyalinamba bbiri mu kusasula after me yasasula bulungi sente za registration yasasula bulungi sente za contribution aliwelowisha naye obuzibu kamera kati buli bamusanga tamanyaani gwayina kolaki tayina atamanyaani gwayina kuwaki ayagala owa interview ezisanyusa depending ayagala interview ezisanyusa so I haven't spoken to him naye nga mmulinze ze position yeweri tadikirayininga mwamuwa yaki mwamuwa position ki twamuwa ya general duties in the office of the president kujukiza president ebibaddewo omusajja wakaye kaye mugezi alibu wati yamala okumasteringa nti musajja yasoma kati n'ategeera association zino ezitondebwawo nga buli emu ajiina kakaki akakwata oba nevertheless agamba amanyi bannayuganda tebakkiriza mu contributinga kati ye wajja mu association yo ngaacontributinga ng'agiyingira okitegeera ng'abeeramu yabalokole ng'abeeramu yabayimbi ng'abeeramu yabajournalist ng'abeeramu yababuloga kati ye bayaka babuloga baba bagenda amerika ng'omusaaga webayita abo gospel canada kyobola agamba atambudde ensi eno okitegedde kati ali ku national culture forum ali kubalokole ali mbabuloga ne sometimes for okutegeera leadership eno wetaaga muntu concentrate awamu otherwise katalina buzibu bwonna webalinyo bali alisima twagala